Kyogo nenga yesenege ya Charles bamwadde kifo kya deputy mayor amyoka mayor ba councilors ne bagana roza lwaki bamuganye nze ndaba okumugana kabira bagala kabira etya yebemu yebemu yebesemberera mayor babona baberenga balulimirumu kiseke ndaba lwaki bamugana nga siwa kabira Chichi wandi agadde. Nandi agadde salu nga abeerewo. Lwaki gwe mwagaliza? Kubanga ffe tumutuukirira. Muntu waffe wano Mukasubi tubeera naye bulungi. Buli kalimu akatuwa. Kati jo yampadde omulimu wano nange nefunaka akasente. Mbadde ndi bubi nga njaka. Nefunayo akasente nafunyeyo emitwalo gyange ebiri. Nembeerawo COVID nempitira mwao mbadde ngenda sula njala era nsemba salo nga abeerewo okay naye atuulidde ensonga ye anyago ze chairman wa Kasubi yeva kizibu kye kiriwo mu Kasubi naku Obubbi bususe Obubbi bwaki enyuma ya black bagimenye security ekola ki bagimenye oba money power yetu no tuongereko Adiyo gwe chairman wa Kasubi ensonge yonga gwe kwanga abantu bandibuza gwe chairman lwaki mu kitundu kyo amayumba gamenyebwa lwaki mayumba gamenyebwa mu kitundu kyo obulafu buli kubana aba crime preventer kuba bali babiri ku miliyoni runana y'abantu kulikani nani katika sumba na agenwa kwesi ya unaku biri utebasi wala kugira abantu ababa singo bongo ata abantu lunana so bongere kwa crime preventer wawere chikumi kuba tauni yekuze no tauni kansu atemu street za abageza abasoma so batu ongere kwa manpower okay ensonge iwe ndala salongo Charles ya deputy mayor gubaba debalonze nga deputy mayor okumiuka Meya bakanso bamuganye roza lwaki yaganiddwa echo nange bakimbulide nange nimbadde nange sikikiriza ye kufuka deputy mayor naye olo mune ngamba nti omugezo inotekao kalika abadde kakodyo alemeko ekukola ki le salo ngota sana kuba deputy mayor wagala deputy mayor abenga yenkana ne mayor ebitabo nga kalika gana kachi diga kaina diguli leto inza kudira pitu a challenging wadi kuguli Tubadde twetaaga deputy mayor babwoli omwana muto wa Kidiga so babiri balwanyise bali abana batupe batwata batya bataunikira akakubaba ivu bano bamusawo gundi obadde okimanye ntino mu kifeekyo abano beera kuba kansala bonna tekuliiko mpapula na bya buyigirize babasaba obadde okimanye ekyo tukimanye kubebe tebako buyigirize lwaki ato yagala ato buyigirize bwoli ensonga eri bweti bana abatano bakama babwe bagezi Tisinga tutekayo yesongalachi wagamba meya abe muyigirivu muyivu okuvuganya town clerk aina master planner aina master auditor omubaliriza aina chi sokati bwe mubera wanonga bali babasinga babakoze senso bifende tubakoze tubalabanga abachamu nenga bali abatanu ze technocrats ha le five technocrats bwe babanga basinga mwate babakoze senso bi mwabalozi ne babachawa nenga bale abatano babakoze sachi omalirizo ogambo kya kunsonge eyo egwanga likulaba kweriwa kuya deputy mayor bajiwoli omwana wa diguli yani buganda wachi diga amanyage simu mali nenze mali nga mukwano gwango okay oyo yendewoza ye amanyanga bali jo ema promoter abashinga liba manyi irandi wanu mu Kasubi ze kintu ekinange nganze ngo mulonzi atenga omutunze sanyi chwagide echaji okubera deputy mayor etsoka ine mimo menji ye chairman ye councilor ate deputy ndabe mimo mejo jibati jiba menji tajaji tamusabronji twandifunya iyo mwana obanga ine bitabo ngebe kuba abana banja abali mu kanso amateka gonna gakiriza ku kifo ekyo bana nabalala tekuliko qualification oba buyigirivuge basaba kubanga bonna bahona lebo counselors abalimu teyabasaba mpapula za buyigirivu so ekyo ekye mpapula tukijjewo tubene ensonga endala olowooza lwaki tagwanidde era gwani gwandi agadde abeere Chukwe nandi agade, yena kasita vera nga taina mirimo. Nandi mwagaliza singa abade nga taina mirimo minji.
ne ye chairman ye kansara ngatashobora kubera te député eh obo busosoze bana kutika umuntu emirimo abara baba bakora chimkanzo sonze yendoza yangeye.